mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe eno njagadde babulire ku ddagala lino naddala ggwe ng'olina ebikusumbuwa mu mubiri gwo ng'olina ebikutambula njagadde nkubulire ku ddagala lino beera ng'olinaabako ojja kubeera ng'otereera naaba ku ddagala lino ligenda kuyamba nkusaba ofune ekifuula funa ekifuula ekyo kiteeke ebbali awo ofuna ekifuula kyonna oba ofunye kinene oba ofunye katono kyekimu bikola kyekimu ku nsonga eno ofune akambula funa n'akambula ako ke bayita akambula nako kagatte ku ddagala eryo jakoba obwezingirira bugyeko nditeekaawo nkusaba ofune n'akattaddogo kawunyira wano mu Kanaaba tugenda kayita akattaddogo ogattemu ne kazunzanjuki tufunye ebikolo 4 eby'eddagala bifune bulungi bw'omala okubifuna biteeke mu bbaafu oteekemu amazzi beera ng'obiyenga yenga eddagala eryo liyenge bw'omala okuliyenga funawo dda ebbali ebweru naaba eddagala eryo linaabe lyeyira omubiri gwonna ng'olina ebikutambula olina ebikusumbuwa mu mubiri gwo teweeyagala bulungi naaba ku ddagala eryo lijja kuyambako okugobako ebyo ebikusumbuwa mu mubiri gwo bw'oba onaaba oteekeddwa okubeera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza ogamba bw'otyo osobola okutandika ng'ogamba nti kano katta ddogo njagala katte buli ddogo lyonna erindiko njagala katte ebyo byonna ebimazeeko emirembe ebiri mu mubiri gwange ebinsumbuwa katta ddogo kabitte kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava ogambe nti kino kifuula njagala kifuula eddogo lyonna erindiko libeere nga lidda gye lyava ogambe nti kano kambula kanyambululeko ebyo byonna ebinsumbuwa mu mubiri gwange we liba ddogo nga lyerinsumbuwa lyeyambuluddeko n'akambula kano libeere nga linvaako kazunzanjuki kyalizunze ng'alizza gye lyava bw'otyo eno nga bw'onaaba eddagala eryo ligenda kukuyambako okugobako ebyo byonna ebitali birungi linaabe osobola okubeera ng'olinaabako tolinaaba mulundi gumu linaaba olwaleero wayitawo ennaku nga 3-4 ddemu onaabeko ddemu obeere ng'onaaba ebikusumbuwa bijja kubeera nga bikuvaako bulungi nnyo eryo ddagala nnyo ku nsonga eyo akattaddogo kambula wamu n'ekifuula bijja kuyambako kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba